Emipira nga bwe wagirabye Vipers baamukubyemu zero ball n'agenda ku top. Villa title chances ze nazo baazirinyeemu bwe ziba in case zaabaddewo, mathematical of course zaabaddewo, yakubiddewo case si 2-0. Gino empira gyagenze okujja test matches nga Kitala alemeddwa okukuba Mbarara City, baamugatta Seyira Igumaho yava ku bench n'abakuba equalizer Kaboni yali yabawadde dda leader ba Kitala emasimbi. Omupiira title contest ticket ogiraba otya? Buli yakulembedde ndowoozaawo Kitala, Vipers, Villa bwe bagoberaganye. Naye Vipers ekirungi nti yakyalina game in hand, bw'agigoba aba takulembera abula abayenkana ne bulu obubonero, asobola okulembera by just goal difference kati bwe kiri ku budde buno. Tubuzaayo mibale. Ekisooka kantandikire ku Kitala nzire ku Villa nzire bwe tokoda. Ekisooka Kitala nsamba gyesambamu. On paper yinaka is a title run in. Kubanga kati ebeebuzaayo bubuuza Sotiro Bright Stars, Busoga United ne Gaddafi. Clubs ziri eno wansi zolowooza nti zikubika. Sotiro ya 12 egundi balwana butaddayo ba Busoga, then ne Gaddafi ya kusatu okuva wansi ekubika. Naye ekisooka mu nsamba gyesambamu ekulaga kiri kye bagiyitira enjovu, ekulaga nti eno photo finish eno esembayo tetugisobola. Ekyokubiri bw'obuuza desire, kubanga bakyali ku bikopo bibiri, waje balina ambitions okusinga olabanga mu Uganda Cup mwe baagala kubanga wano oba mwe basobola engeri nga ttiimu bwe zaakeeddemu kuku babadde bakyasobola nga bwe baamukuba ssatu emu ewaka. Obviously kaindoza mundabe nyango enzo gamu mpira bajja mala abayite wa bagenda kuitawo kubaka then eno mu final bajja alinda agoba wakati wa bull nene first leg na gogo gwa mali kakati siku sobola uno wanu babadde baso ne bakulaga munti stage je tuliko tetujisobola then ne pressure bwe yeyongera. In fact oyo yitaka ko isana mpira jiri ebiri eje je basamba ne Vipers je basamba ne Vipers ogumu gwa kusanda ogumu gwa kulwa gwa kulwa kutana. Ifoti je bateka mugwa sande gwe bagata bili bili ni wangu la penalty. Bwebali bagamba nti Kitala yemu yasamba ku lwokutaano nga bajikuba bibiriwanise oyinza okuwakana. Sekyo kakyakulaga wa priority yaabwe weeri ebyali gye basobola okutwala mu maaso nga bulaba Vipers yangula ekikopo la season yakiipinga ono ngaetwala empira gyayo negiggwa eba eryawo ngaekikopo kikoze eki ngaekikopo nga Villa asudde so bayinza okusigala mu title contention paka ku last day naye sigamba nti bafiirawo nnyo. Ku saidi ya Villa tulina gondi, tulina omukutu gwaffe ne mayiga gwe twaguddewo ogukola gondi YouTube channel baguyita ekola twasanse shooting abantu batwagadde nnyo, abantu bali mu 10 eyo ye tumwengidde do 10 tonagira ko sports kitchen masavu omalo subscribing tonagira abajita batya sports kitchen kitchen efumbe masavu so twagitandisa abantu batwa bonabona nafa abantu abantu sports nation bagene basubscribing bayo subscribing ako tujikola la kubantu tujikola periodically na ku merondi ngeza tumuweke na ye era chivula nti nayo tuongera ko tuweta na platform ne tujiteka ko kubanga abantu ba ine enjala ya information baina enjala ya nice baina enjala yo kumanya ebiri emabega wa curtain. So moments nga zino lwe tubaleetera ke ebiri emabega kati mbadde gamba ku Villa naliko yo platform ne ngamba kijja kwetaagisa Villa okukola ekintu ekitali kya bulijjo ekiri unusual okumenya jinx y'emyaka abiri terujja kukeera bukeezi lunaku Villa egende ewangula ekikokati emyaka abiri benkana n'Aseno. In fact n'ekirowoozo kye balimu nga bw'olaba Aseno bwe yagala okuwangula ekikopo oluvannyuma lw'emyaka abiri ne Villa bwe yagala okukiwangula era zonna ziri mu contest emu kuba nti Aseno ate yeyina kire boxes ezisinga kuza Villa ziyatiikinze omuli n'okumanya bwe beyisa mweno feti naye Villa bwe yali egenda ogwa draw, in fact yagwa draw ssatu nga zonna ziyina meaning ekulaga nti byekikopo si byaliko soka negwa draw ne Busoga United negwa draw ne Wene Bright Stars then negwa draw ne Vipers okugwa 0-0 nekati kiro gwe yalaba. Villa nge lwene wangula ekikopo Mandela wa 2-8 naye n'okudda kati ng'essaawa zino bwe yazze nabo okuva eri najja nabo ku kisaawe Mandela yandibadde abagamba mu mpangu lyo mpira guno ensi yonna gwetunuulidde ebisigaddemu bindekere abaana ne balwana ejjo bwe watuuse enamboole wabadde olabanga KCCA esinga okwagala omupiira okusinga Villa eri mu maaso n'okwepikako ne mu kusamba ng'okiraba eringa etakyali muteriimu naye tolina fakita ewangula kikopo bw'otunulamu bw'oti Villa fakita yo tegiina ekirala Villa eyina okuddayo ne yeewoozaako ku bantu ku spiriti abaana gye balina abasambi mu 2-4 etakyaliwo kati
mu spirit yeyo nti ne mechi yadduka along the way timbe na amala ko ne timbe me mechi yabadde ndo yabadde ona mulabye na ye just namwe wazibwa zitamwogera bade gamba nti spirit yeyo yatimbe ya malisako vile ino jifrango inaba match winners bana kati kinna ku jo vile yabadde samanga bade niyo ne eriku mwana mtoka kandi erago gokuba kakande ngombe ni cyani be yamukubye ibisigadde baruwanganga bayisa bivuru niba kibonuka babalise mugatura bana akora kandi bese kiganda bari yao so vile yakati eri predictable jamuka kanda alime kusamba uma rutalo yaze na yaisiza bivuru kigando mugano ko operatinga aha kakati then obo maze team so vira okuwangu echi kopo newe tubakati mathematical renge echi aliko na bichira bajagaliza vira inokola echi tuchi extraordinary ina kitandikira mukatale ngabavude mbire byo kusaininga bazanya abatano kale kino kyo rado kibajeko kino kyo na kibajeko da sikati da nze siba by the way nze siba teka nkona mu context nze mbadde mbeba za kechi tuchimune yeyo nacho bagala chiwa kubera na coach na kusamba mpira mu gunyuma na coach mwe siba siba teka nko mu chikopo siba teka nko era bansanga bavira ntunyumya na bagamba biwa yogera tula watu bilaba sikati siba teka nko mu mbozi ya chikopo ngabo ola ba KCC bwana jija ku chikopo from the word go tuina prediction abaisa gyo tragwe abaina sagyo tragwe era na kati nebino bibagamba mbo ebuza yo points musamba siba yebanja no mpira KCC te chirimu kubanga ku moment ya matalinga bakola ganti basobolo serira bibyola babivakola eriwe twali ekavumba ngo mpira goloza gosobolo wangula Brestas yosobola kuba atengo ze muguru atenga yiringa yagalo bako kochi yagamba abudala mbiru ndi abana bako unja basanyukide ne drones njagala win just imagine we banga kesi se banja points musamba singa yawangura wali kati singa banja points 5 nge banja eno mpira ngabu wangure bela points 2 ne yoro kuba we ba mataringira te bakolerawo abo in fact banza no ruzingo gusemba abo toba twala ko nyo fatuwa kati ngenze ku mulala Vipers kakati echo tumaze okuba leba mbabaziro yavao atenga nayo ayito moteka munyo Vile Vipers wade wangu de kopo bibiri ebiwedde nga yekula bwekuluzi nenge bela lake munsi yo nateri jo chusiza ba coach basatu no wangula niba bade bakikoledde emyaka ebiri ka capitalizing ku weakness ya ba challengers this time against okubikola nga waliwo ba challengers nga bulu abakaye era ndi wano wa mukiso kubira nga ntudde mu kamera yo kugama ndi Vipers they ina coach Vipers they ina coach nze coach ona ruwa interim Interi bambi ya interi mwebyo gamba coach mugamba abaliwe waswa ne muumuza Fred muumuza ne waswa abo kale bayinza okuba ba coaches kubanga nzi waswa mbadde ne emyaka ejuwe David yasanga HTND ne gorola baliwe era mukwano gwange ne gwa mukwano gwange nyo ne buli muntu obera ko weakness yo baba ucho osobola ne shota sobola abantu abali successful difference jibafuna yokka nti bamanya obunafu wabwe n'amaanyi gabwe ne babikapitalizinga ko kai wali abo banga toli mulungi mukwogera luzungu BBC ni wewe kuletira contract ye kwa milioni ana bagambe banange neyanziza nesijja kusobola bubanga amanyi go gali mukubanga oyogera oluswahili gendo okolawo bajja kuongeza bukasente kati ba coaches be Uganda lokubola mu bambi babira desperate olokuba nti olumu yembera je tulimu olita yepimira chovola banga beita mugongo oliba mugoba obuza oliba mugoba ku express bamugoba abatasa suba bamugoba neguogenze guno nyechi kakati yembera je olaba wale no yomba ate nawe no yomba ate no damu chechimu kati mumanyi ga waswagona katonda ge yamua katonda aita muadde manyi ka coachinga kwa iyo level ya league na moment sezo katonda chi ya waswa ku sportinga ngabola ba coach Ronald Sali waswa asobola ku sportingira abana abato nabakuletera ngana ne bavamu abasambi katonda chi ya mugambi batandiko kompochi tovola bakati febaya ntwagala kuleta Ralph Rangnick nembirungi byo na Ralph Rangnick byakola byali dominant mpira gwe Germany Ralph Rangnick arose strategically for football aba bantu je bali beba Johan Cruyff nibo wanaita we banga naita omugobi ah nja mugobera ku grounds ndala naye ekyo ku mpira ja kusigala achi manje vola alina ku Australia Austria kati olabe ekola bulungi omuntu abera ne kiruzi bwo masigala nacho coach Edward Gola abadde ni waswanga bayita masomero eyo coach Edward Gola mulungi masomero wadde aja nawangula ko league eno ne ni Vipers mirundi ebiri asigala stool ne uwo vola abatu kanga coach eti wagamba bino tajja bisobola katweto omulala eva msajja atungadde bali kakati ekyennaku oba ekiriwo ekya Vipers kuno badidde coach ali nnyo mu kukuza abaana n'okusportinga ye coach alina okuyimirira ku takira iri wabadde naye woli buli omu yavuddeyo ngagamba ki kino Vipers kyesamba mu bintu byonna Vipers wadetetera kuba na identity Vipers yali epossessing omupiira nga n'amakati gasamba babadde basamba ne bulu ngaomupiira guliwa anti baludde kubanga bakyusa identity z'abakoochi buli saawa babadde ne chances ne bazisobyenzijukire omuvubuka fu madasi wone yatandisa head of unicent aina chance gye yafunidde eddala ngaali akumimwajyabuli kankubuulire bwe mutuukanga mu mipiira egisemba y'etaano mu liigi yonna mu nsi ne bweba ya India ebiseera ebisinga kooki abeera aliki
naba sambi ne captain olumu toyetagana kusamba bulungi bagamba you can even win ugly no ogena no weyongerayo kakati Vipers coach oye first of all you can dressing room ya Vipers yali mo bajiremwa ojikontrolinga walio naba sambi bo sambanzi walio msambi bena sanze kisawe nibambulire ebiri mu club no tegero nti club tesola kuwangula sokombe sija kubulira wano mugondi jabbe kubulira nga mvudde okatuye mere then ekirale ekikulu chechuo kubeera nti leero competition weeri eche chintu ala kugondi eche chintu ala kubulu butwai tutandika bulu coach wa abechi komeko waito mwa chance kubeera nga akole echo na ye bwe yagenda kubulu ekisoka politics weyo yali amumanya abeera mu kirabu gabadde nyao mbosoka pira kwa jija gubadde mu nadala masomero mechi bonanga abutegera waito mwa nyo chance kubeera nti asobola kokola chi asobola twala bulu weeri Newe bako lobo ni first round, second round injuries nezibata wanyamu ko, nebizibuzibu ya abu inenonda ya timu, na bichini bata kula burungi, katibazi uku kide watufu. Katibazi uku kwebe success story ya Abechi Komeko, uwechi alika tinga assembly day, chikopo nga china, alawe kakatia chikuteko buwati. Elimu kubira nti abaza njivo naba somesa, bali mkochi nga kuburu, bonaba tegira nga botegire omukono gobwe guti. Bonaba singa bonaye abasitu debo na bonaba jero muchire bonaye alina bo masomero bichibyo na bonaba singa bavude kubusoga bonaba manyi asobola no bagamba nti munkubira omupira guno mumenda bawa kino ngayogera nabo ngabana ababe ekintu ekyo gundi yakikwesa na wangu lebikopo bisatu ku KCC is George Nsimbe ngakwata abasambi neyisabiri yakikwesa ko na wangu lako ku URA omanyo obunafu bo musambi omumanya dilwa abero musanyifu dilwa abero munyivu ne kichogendo mmojam yakikozesa na ngabagamba izo nokusanga omusambi na mugamba funa ekyo kunya bakuwene ekyo kulya ekiro oleggulo nagamba naye nkulinze ku match gwe no kumpangulia match kyenyimiride kugu ha chovula bansimbe bamtwala nyo nga father figure tactical abamu ne bamukuba mu ebituli chovula abali ba deputy be bo basanga obulungi nga bakunyumiza bagamba fetu awangula ebikopo city simbe yabiwangula yali deputy nga wangula bino ebibiri ebya 2013 na 2014 ne KCC yali Abdalla Mbiru ne yakugamba ekikopo na China ko 2008 yali akola ne gondi ne mujibu ne mujibu nga gamba tactical lenze nali mbireta ne ebyo bibira une Ferguson olumu yabira nga ba deputies bebe bakola so esawa zino ku bulu coach abana abategira abana abayinzo sala we matches esigaddeyo ni basalawo bazimu kubire nga za kufa twabade tujitiride ko nyonti ya salenda linga um advantage kwanga bullet era kola bulonje jinja ni ato occasion eno yajiambye gyade samba Vipers enambole abawagizi bavira ne kanso bonna na ababulu ne vega tekisayo babaddo chiwulira so yafunyemo mu support yata tera kolere kwanga bulu elite wagirwa nnyo basi nga kuwagira busoga so mu ngeri emu obendala wadde kintu baya kiridde mu center wati yakiridde mu yafunye support ne compensating akiri ekyo kubiri guno gwe mpira gwe yabadde atya okuwangula ogwabadde atya mugundi mpira egisembayo ekyo kusatunga ate kikulu afunye double over reigning champions ekyo yoka statement bajuki yali amubire kitende eyo ka statement bo liji gamba abane emyaka 5 okuva kati nti bulu yawangula ekikopo yakube yaliko champion home and away bagamba yali asana kyabula bangase no bwegenze gaininga ground abantu 5 ko gisa mu ekitibwa taluzinze ku top 6 tandika na Man City vaku ba top 6 bali bachuka chuka Man City last season mu epo yakuba seno goals nya nejiguba kuchikopo this season ya seno yakoze nebera mu defending ne 0-0 nogu ya soko wangula bwe ubonero buna already title credentials tuba tukutikinze so fa bulu etikinze okujja ko nga upset neba ya man ndabanga bulu ngo yagalo kuwe chikopo bulu ngenze naye kubanga nza atikinze ibuzo byange bisinga benali mubuza nyinzo gena ne bulu singa abate yesiruwaza kubanga abantu bebatandise okulama musawo entuufu kitata yali ateba goozi oyo mvubuka jero mukirya nze ku lwange nze midfielder nsingira kati wana Uganda kulanga ate mugoberedde ebbanga kuva 2017 mulaba kati emyaka giri musanvu nga mwetegereza nze ku lwange yansingira era wamulabye nga ateba goozi akuba kati bulu ate by the way akyali ku Uganda asobola ne dabo zuwa kuba bwe mbanda aba bulu abuza emipiira isatu agenda kyaza Gaddafi mpira gwo guddako ayina ne busoga ayina ne emipiira ebiri egisemba ejo mbigiri kwawe mbalala city ne busoga kakati ezo on paper mipiira giwangulikika uyo Gaddafi chances na yeye mpira anti jiwa anti ulira jiri muka element yako mpira jinja double anti ulira mwezi ni ne jinja double rumote bawo anti wa na Everton ulibo yakute mu Liverpool masaida twali twazivako era bajigaza yako friendly derby kakato kiraba kakati on paper ibo ebiri niyo bunafu bwa jibwa bwa busogo obumanyi ne nsoga lwaki rwana butaddayo obunafu bwa jibwa Gaddafi obumanyi so singa kibadde myaka ngebi mwezi yale message za kitala
nga mchane ani mbosa kumbala city asobola ne mpira mpira juka kalala na city tujikola ntugundi ka kubyo gundi chegeza kuba ko cheza sokuba no aha byote biriwo gwe jango sambe mpira go eje mpira on paper jiri winable ngatumayiza by the egulundu za magugu wa mulabye iye kubize ekifananyi ne ba minister obwanga yabadde kawo na abalalanga kuliko noyo mwalo muyimbi pia pounds ke pounds yali yamuwana kawo ku Twitter anti promoting mpira mauga badde yefudde kirala mukuwana bale bitwende badde Twitter balinga ba influencers kala bamute babera pe so for president Moses Magogo emabega kawo yali ku Twitter era nkati nga yebaza Sandra Liyani Sandra Liyani yali ayina akalango kali mukolera timu emu kati mkututu nate going to thank you so much Sandra Liyani for supporting Ugandan football more so back home unlike Hassan Kasingye who's rooting for movies of foreign football mpira gwa abazungu aguita ngeza ye film kati namaiza tweet yenge ga we follow supported our clubs you can create opportunity for Okero ya Ruhanga Muzare Chirunji Mukasa Onzivu na balala next time is Zakayo the touch will be on the ngaligamba Sandra Liyani so kati ekisingi ya dalo obukuru ya yali awana Sandra ya which is okay nawe tera Mwasani Kasingi former AIGP nga like nga agamanti ali mu routine ya mopira gwa bazunga Mwasani Kasingi finanga tumulabi abadde ko ku police uno kati ali ku vida ejine chote chatu de bulungi sino ko sino kwa Mwasani Kasingi ka abula ne ku bantu bonna bonna abamumanyi ekisoka nga kye na kye nkugambe ku ba minister osoka ngano jam subject sezo bidi nozi tegera ono yani ono yani subject ye soka Magogo no mtegera ye omuntu masolobera mu abantu bana nze nange wana abantu banji bakiremenga nti bamanyi neba izo kuba bamanyi bosa akola ngobala bakutivi ngobala bakutivi usanga ndo sawo omuntu nagamba nku manyi oli bichi waliwo bosa omulala gotamanyi ono otivi waliyo omulala ali hambe nyo waliyo mulala atali note nyonga nange mmutia then waliwo no mulala ngati yali hambo nyonga bosangabe waka abembera nabo oza no bagambo na akola oyina bo wangala nabe waka azine waka mu family ya fe bosanga bobera nabo nakwezo nabadde mu kwanjura nagabyo muwala sister wange aha kati na mugabi ne bosa ita ku mukolo a mukolo nabadde nga nino vunanzi babunji era nali ne guest ni ne Elvis ne bagama ne boso nada tuita ku mwaliwa wa FM mwaliwa ola ba FM twaina ka goni ke twagenda ka akachi ka restaurant kali yao wandigi ya twabanga tinda genda guest ya kasaka mkwano gwe aka estawo au twali bagamba ha boss kuita ku mukolo Katika kati chiruwe chiti, orumu vuta itabantu wakura nabu, sagala bategere boso oyo, boso oyo wa familia, wa avira mbantu wana familia. Then sagala katatena hawa waka, nabu urusi, kala omule, katate wali wo, banu babosa ababili, boso wakusa tuke sagala pala aveko. Nange munduka, katuwe walanga nyo mbulamu, uwe walanga nyo. Nge abantu bakumanyi mu biti bisatu katuko kwa nzo nga babimanyi atugoita nza nategera nti olina obuvunanyizibwa bwolike waka we mwala bakawali na gamba kavubuka kali awo aha we walanga nnyo omuntu okubanga akumanyi bakawali abasatu bananga abamanyi bonna kati waliwo Magogo wa mirundi ena kisinzira Magogo kiya batayogera nga bawola ba Bobi Wine wagamba nti waliwo kyagulanyi waliwo ne Bobi Wine Bobi Wine oku stage mulala naye jechi nolya mulala mulala yana bebe kulu ne kutuka nabo bebe kulu naye inzo okudde na kugamba Moses Sadi naye mulala so Magogo eyayogeddo ino mutegere ebintu bina waliwo Magogo the FUFA president obaka tulaje extent ne MP uba nabadde mupira waliwo Magogo the person gwe person oyinzo okuba tomumanyo waddala abantu abasinga kibatamanyi ku Magogo ate kino nga kinneewunyisa buli lwe mbalaba Magogo muntu mulungi mwazini muntu asaaga nnyo era ajerega era ku federation yawo bw'abanga avudde mu byamaze okukoloba nga avaana kusambamu ku mpiira olw'eggulo asobola otuulawo ne mwejerega ne muvaawo era muntu mukubi wa banta nnyo mu nsonga muyingidde mu by'emipiira awo bw'aba akutegedde ng'akopeningidde n'amukulaga omuntu oyo ekirala Magogo owookusatu muntu ali sirias atakkiriza nti ebintu bijja kuggwa Magogo toyina bw'omugamba nti ekyo kiganye ate tatya atamanyi okugula obuji ekirungi obujji obusinga bumugulidde oyo wakusatu then wabeerawo ne Magogo abalembeera n'amanya n'akasuka ejjinja n'amanya ekinaavaayo kati abo bano olina obubategeera otegeera Magogo kiyabadde adiringa ne Kasingye kati bwe Filipinga side eno nojja Kasingye
oyina okutegeera ne Kasingye yaani. Abasinga bamanyinga eyali wa poliisi yakulirako ne Interpol y'omu Uganda eyali emwogezi wa poliisi ebirundi mingi eyasikira gundi nga baseka wesi yajja n'asikira omwogezi wa poliisi Kayume yaliwo biki oyo wa poliisi kariya police officer. Abala bamulabanga ow'omupiira yali chairman wa poliisi yali chairman biki ebyo bityo. Then waliwo ne person ye. Kati nafunako benefit nesoma akatabo keke yafulumya nga awummudde akakasingi bakaita The Chosen. The Chosen akafuluma ne musoma n'entegeera bazadde be engeri gye yakula engeri gye yawasaamu abaana baayina bweyita mu ssomero bweyiko doscreen ze zonna neyo Kasingye gyali bakuba nti obudde butuweddeko nawe endagana ndi mukubuulidde kati characters ezabadde zigira Magogo yaleese karakita eri esaaga kubanga singa kyabadde confrontation nga Magogo oli omu owaddala oli the fan yawagirako Villa n'akuba ne ku mayinja nga yaze bagamba Villa bamulabanga nga mvubuka mutwali ku campus mweru bwati nga naye mukuwagira Villa ali gundi oyo omukadde yanga aggressive nye. Aggressive yandibadde mulala by the way bwoba ogendera nnyo ne post ze singa naddala ku X asobola okubeera bbeya nako asobola okuyitinga below the bridge asobola okugira naye ono eyabadde wano yabadde provocative kyobana ne Kasingye bwamuddamu ne Kasingye kati aze wa public relations naye amuddamu mu ngeri ki eraga kukakasa nti ndudde mbyomupiira mbyagala naye in between mu characters zine ebbiri ze nkubuulidde ozaawudde kati kubanga singa abadde magunga lwabadde utalu lwakwevuma lwabaleko nga bevuma ne Musaga walibaleko nga bagenze bbeya nako mufuzo zino kugamba basobola n'okukolamu ebigambo ebiri expletive ebiwe mula nga walibaleko ne Musaga basobola n'okudde n'ozijjula bwasala n'abantu abamu ne ba blockings in fact bweyagala otegeera magogonga kati alimu eri serious character noku blocking abaya ku blocking zedda olukumala era laba abamawuli ababiyingiddemu nga tebabitegedde baba blocking iddewo abayisamu abanguya asoka nakuyisamu eggaali bwalaba nga argument yote sustaininga ekira kyenera bidde abantu abasinga bakikoonako naye tebakiggumiza Magogo mugezi nnyo as in being brainy ekisooka ng'oviddeko biri bya kirasi byakulemberanga era enamiryango n'ejjinja college ne ku university ngasoma electrical engineering biki then ng'omuntu mugezi asobola okubala embeera abasinga e Uganda oba mu nsi okubeera omukujjukujju ayiiya okufunamu oba guwandiise mafia n'okubeera omugezi ennyo oba abasinga obusi kibayita obufere n'okubeera ng'okozesa nnyo obwongo oluusi abantu tebabyawula kibanga oli bwagamba okubeera funny n'okubeera stupid difference kalaini katono nnyo so waliwo okubeera omugezi n'okubeera omufere kati kalaini ako katono nnyo abantu bangi tebakafaako onayinza okuyita kino ng'ate abadde ategeeza kino oba n'akuyita omugezi ng'ate oli mufere tuyinza okugamba Magogo nti mugezi kumbe mufere byonna bisoboka thin line ng'eri awo olina okuba ng'omutegedde nnyo nekyoyogera ng'okyeteekako feva student ba communication bagamba take emphasis ku kyoyogera kubanga abantu bagenda kitegeera bubi atoogeddeyo weetonde kiba kibi nnyo okufulumya communication nga ggwe wa PR ate n'ogiteekako counter information nti bannange we nawandiise kyendabadde ntegeeza so tugamba yogera kyoyogera ng'okitaddeko nti oyogedde ki nti njogedde nti we are brave nti okitegeeza so characters zenalabye zabadde zirwana zabadde zejjirayo side zombi Magogo bamala mu posti eziddako akulaga naye abadde disciple wa guno kubanga Magizwe Smirani ne Man United naye oba lutalo lwasino na United ekirala ekiriwo teruliiwo teruliiwo kubanga lwaggwawo timu zonna ziri bweziti bwera in fact abaana b'ennaku zino abaagala okwejeregajerega obasaasira obasaasira waliwo kwasino ne Man United nga ziziriwo bbiri kati abaalula bakola olutalo lwakoma mu 2-2-5 eyo ba Ferguson kati lwakati oluleeta terusustaininga wota kubanga ddala omu asaaniika omu ajjula omu alwanira simanyi kyakutaano omulala tiro teruliiwo naye kye mbadde gamba lutegeeza ki ku mupiira gwe kyebadde oyagala okumanya lutegeeza nti finally FUFA eringa eyagala okujja mupiira gwa wano ekyennaku FUFA Magogo ne gwesikira ate nkujja nkugambye okupromotinga n'okuteekamu okusupportinga ogenda maaso byanjawulo okulembera n'okwagala kyopromotinga ekyennaku federation ezibaddewo nga neyamulindi ogitaddewo bo baatwala nnyo cranes nga first of all nga cash cow oba ng'ekintu ekikuwa leverage nga ne success zaayo zoobeerako n'ogamba historical nze njizizaayo era mulinda mu bintu byalwana ennyo okuva 2-5 December nga 17 lwe yajja paka mu May nga 12 awo 2013 yaviirako yalwananga nnyo okugenda mu AFCON era lumu bagamba yali akubisiza ne t-shirt ku mpira gwa Kenya ne bagamba ne bazookya
Magogo bwe yaji yali agambye bajjage na 2019 laba Katonda bwamukwata 2017 n'agenda timu ne mane den 2019 kakati we tuli tukyalinda ebyogenda mwafuko ne Ukraine zabivaako so bali batute nnyo ku Ukraine nga ye top gunjo vola ne bagende rush tu ofuna ezo bilioni 17 ne zaso ko kube 10 zaba wa batwala yo Ukraine yani bagamba sente za Ukraine sente zije zo government zewa fufa ebilioni 10 zibajja mu 2018 mu December nga bagenze rush tula bagenda nno neddo sabure ne bagamba ono coach mu musasu za chinti ate wali nti mulete budget ya kompira guli organized mu gwe sente federation zendala 5 ne stand ko kaba mu mpira kutwala yo ni share tuli ya 5 batute 17 budget ino yali ya bilioni 27 nenga fufa etwala ko 10 ne bagamba abalambaleke de bilioni 17 kati bajita de kwana 17 fufa bajwa bilioni 17 ne chikuruma mu bilioni 17 ezo tewali ko ezigenda mu league zo namba simanyi zigenda ku national teams mwenye national team setups ziri mwenda nibazi kusomere yapa kazi ya 50 ya nenge byaddala byonna bigamba mu national teams nenga mu byaddala ekyandi badde kipromoting wakati Magogo kibajjukidde bajjukidde nti olina okuwagira club za wano kati nga federation president gw'okuwagira kirabu villa kibate kimala investing a villa gyeri villa ekimanyi nti ekikopo kyemulwanira title prize good prize money ya milioni 5 oba bilioni emu siku lwanango gamba vira ekozesa mu mwezi gumovu kadde 10 ndio kuwangula chikopo twala milioni 9 kakati gwecho katuchukulekira kakati bakasinje bogamba bwagire kilabu za wano bakasinje yali chairman wa police okuva mu 2010 paka wano wali wavilide ko bilinga bilinga abiri mugumu nga kasinje nga bebamu kuba ku bugondi bakubateeka mu nga police paka sentere za jigwako kati yenga chairman wa kilabu wango mwagizwa viro bakati ajogerera na yagenda ayita abanene abalala by investing buli omoyo no contributing ku mpira woli fa abama ulire tujje tulabe ekintu kye tulabye tukigamba abawagizi bajje mu kisaawe cha give and take kiri simple nero akubabe bakiteeka mu politics buli omune yejukanya buli omuji yava ne kasinje ku police yavao burungi kwange saja kiti bakiteeka ko ne yamusikira alango kati gwenza no kuba tomumanyi bo musanga omumanyi chairman wa police Manyarango katomula bangako kakati ekyo ne kitutwala mu kintu fenna fenna tuwanira common good eri emu good of football nambole ki yatulaze Uganda is a football mad country era fenna tugenda kukola ki tugenda kufuna mso awo wenkoma otalo digginga munyo otalo lutwalira awo bweru Rogers byamuka momolaji molaji saini nga utukagwe tedugenda kubanga lusuka wao ebadde ndoze ya Dennis Bosa twogedde bingi okuvejje twatandikidde ku nambole title race talolwa Magogo ne Kasinje olwensubi na tuyinza okubanga tebunyonyodde social media ekuyambako oluusi okukola ki social media kati gwe mulembe oguliwo nze n'okubeereyo ngoli aido noyagala obibeerewo kyobola bangyakasebo kasusijinja mwebale nnyo mwenna mwenna abaddeko ku Sports Nation mbadde ne Dennis Bosa mubeere bulungi mbagaliza ebiseera ebirungi.